Nga mukaga ogw'omunaana omwaka 2014, Robert Kyagulanyi Bobi Wine yaina olugendo lwe yaina otindiga ogenda mu ggwanga erya UK, ng'ono yaina okubeera ku bivvulu eby'enjawulo era nga enteekateeka eno yali efundikirira mu kibuga London. Eno nga Abanayuganda abangi abawangalira mu United Kingdom gye batadde amakanda era gye bakakalabya emirimu gyabwe. Nabwe gutyo oluvannyuma lw'oluyimba lwe yayimba nga luno nno olukontana n'eddembe ly'obuntu mu budde obwo, naddala eri abo abakola omukwano ogw'ekifuula nnenge, munnange ebintu byamwononekera era eggwanga lino erya UK lyateekawo ekkomo nga liyita mu mukulu eyaliko mu budde obwo, ng'ono yali amanyikiddwa nga Peter West, eyakulembera okuviira ddala mwaka gwa 2016 okutuukira ddala mwaka ogwa 2022, eyaddiddwa mu bigere omukyala Kate Eiri, ng'ono nno ye yakawangamudde n'agamba nti tukola review ku nteekateeka eya Robert Kyagulanyi Bobi Wine ogaanibwa okuddamu okuyingira mu ggwanga lino erya UK. Nabagamba nti Bobi Wine abadde yakaplayinga emirundi egiwererako ddala kuviira ddala mwaka ogwa 2016, ya applyinga mu July ne bamugaana, n'addamu mwaka gwa 2017 nga 4 January nabyo ne bitatambula bulungi, bwatyo n'addamu era ne mwaka ogwa 2021 mu January nga 4 era nabyo ne bigwa butaka, enteekateeka eyo netatambula bulungi. Wabula eggwanga lino erya UK ngalikanya mugamba nti tukyekenneenya era tukyeyongera okulaba engeri gy'okwatamu ebintu byo, olwo tulabikenga ddala oba tulaba nti we forgive you oba olumirirwa abantu baffe oba tobalumirirwa. Nabwe gutyo oluvannyuma lwa review etuta akabanga akawererako ddala nga kakati gibadde gigenda myaka 10 beddu, eggwanga lino erya UK nga liyita mu mukyala Kate Eiri, wonono yakiikirira eggwanga lino mu ggwanga erya Uganda oba muyite British Consulate mu ggwanga lino, avuddeyo n'akawangamula n'agamba nti according to what we are reviewing, Bobi Wine aina ebitundu 9/5 ku buli 10 okuddamu okulabika nti ayingira eggwanga lino erya UK. Kino kijjidde mu budde nga baganda baffe ne bannyinaffe, bakitaffe ne bannyaffe abawangalira mu ggwanga eryo bayitiridde ogenda ku bitebe eby'enjawulo nga beeyongera okulaga obubi obuli mu gavumenti eya Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa, nga buno bwolekebwa mu butambi obw'enjawulo obubadde bulabikira naddala obwo obwaliwo okuviira ddala mwaka ogwa 2018, naddala n'ebyo ebyaliwo nga 2022 ali mu kutinta mu budde obwa campaign trail, Robert Kyagulanyi Bobi Wine we baayitirira okumuggyako abaana nga bamu bawambibwa, abalala ne batwalibwa mu tocha chamber, abalala ne bakubibwa embooko in broad daylight ate nga babakubira mu kamera. Omulembe guno gwafuukidde Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa akayinja mu ngatto, kubanga yali talabangako mulembe nga guno ogutambulira mu broad daylight nga buli kimu kiri ku kamera kiri recorded, kye kimuviriddeko nno okulabika nti obuyambi obw'enjawulo obumuggibwako, nga nakugamba nti mu ggwanga ere lya UK yali afunira ddala obutitimbe n'obutitimbe obuwererako ddala, naye nga kakati bonna baabutemako era ne bamugamba nti mu kubalirira kwe tubaliridde kirabika obuyambi bwonna obukuweebwa obudaivatinga mu kugula mmundu na bintu birala ate mu kifo ky'okufa ku bulamu bwa bannayuganda bw'okulembera. Nabwe gutyo Robert Kyagulanyi Bobi Wine na ba National Unity Platform mu UK bakuba bulatingo omukunjaliranye limbo, kubanga enteekateeka erabika yo yawedde dda bulungi nnyo, erabika eri mu kkubo ey'okulabika nti omwami ono addamu okulabika nti atambula. Banywanyi baffe bangi nnyo abali mu ggwanga lino erya UK okulaba ku mukulembeze wa Robert Kyagulanyi Bobi Wine, babadde batindiga eggendo either ne bagenda e Canada oba ne bagenda mu ggwanga erya America, bwe baba bafunye opportunity ne bamu meeting eyo, naye nga bangi nnyo bali yagadde okulabika nti akyalako mu ggwanga lino erya UK nate bamwote buliro. Ku mulundi guno njagala okubeera nga mbagumya abantu abali eyo nti enteekateeka yonna etambula malidadi era omukyala Kate Eiri nga yayita ku mukutu gwe bayita www.gov.uk n'agamba nti ba reviewinga era baagala okuddamu okwekenneenya enteekateeka eno, era n'afundikira nga agamba nti ebitundu 9/5 ku buli 10 Robert Kyagulanyi Bobi Wine bwe buba bubi alabikatakira Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa agenda mu UK buli lunaku, yabanga
okujja ko ng'abantu bano babeera mu kyekubiira mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa abaddenga alabikira ddala mu bigambo bye ng'ayogera ng'era awanda muliro ku bantu abo era ng'abalaga nti nno ye yakoowa tayagala na kumanya bibakwatako kyobula nga nkugambye nti nno bano abantu abeeru oba abajungute tubagende ko kitono ebirubirwa byabwe n'ebigendererwa bitambulira ku ng'ombe eri eyampawo alumirirwa nga talina kigendererwa. Nabwe gutyo njagadde okubeera nga mbawa amawulire ago nti yeeyo Robert Kyagulanyi Bobi Wine anytime from now eggwanga lya UKRA bikagenda kubeera mugenyi oluvannyuma lw'emyaka egigendera ddala mu kkumi nga taddanga mu kuubayo lubu lwa kigere okuviira ddala ku mukolo guli gwe yalina okugendako ne ba Ebonies ogwaliwo mwaka gwa 2014 mu gw'omunaana nga munaana era ne gutatambula nga bwe gwali mu nteekateeka yaabwe era bw'atyo teyabawerekerako yalina okugenda n'abayimbi abalala ab'enjawulo wabula abala abaagenda ye ne bamumma permission eyingira eggwanga eryo oluvannyuma lw'ebigambo ebigambibwa byayimba mu kayimba yotagenda kubeera nga tuddamu. Kino nno kirekawa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ne gavumenti ye. Njagala mujjukire nti nno obutambi obw'enjawulo obubadde nga bufuluma nga bulaga embeera abannayuganda gye batambuliramu naddala nga bayita mu kutulugunya mu gavumenti eno ya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Abandi ne balabikira mu firimu ate nga ekintu ekyaleetedde okugrabbing attention y'abano abali mu ggwanga erya UK ye firimu eyafulumye eya Bobi Wine My President. Eyo nno yayongedde nnyo okulabika nti eteekawo impact ennene nnyo era neeraga amawanga gano nti omuntu gwe muli mu kulwana naye obutaddamu ku linnya eyo ng'ate mulala nnyo ku kye mubadde mummanyimu. Yandibanga mu budde buli yakola bye yakola oba yayimba oluyimba lwe yayimba naye nga yali ayimba opinion ye kimuli ku mutima kubanga munnange tewali muntu ayina kutegeererwa ate era kyannaku nnyo nti aba propagandist ba NRM babadde bayita mu nteekateeka eyo okulabika nti banafu ya Bobi Wine nga beerabidde nti ye atandika na doyimba ku bintu ebyo era ng'abyekkokkola kuviira ddala mabega naye kaakati bw'owulira abantu nga bujingo bonna bakuba kerere bagamba Bobi Wine ali bw'ati lwaki tayogera ku kino n'ebintu ebirala naye ng'ate yaluyimba muko ne muluyimba naye otuuka n'omuteekako ban obutaddamu genda mu ggwanga erya UK. Therefore abantu abamu balina okwekenneenya ebintu nga tebannaba kubeera nga babifulumya kubanga kakati otunuulira omuntu nga bujingo buli lwayogera ku kituuti tayeerabira Bobi Wine mu kamwa ke. Frank Gashumba n'abalala buli we bavaayo okwogera tebeerabira Kyagulanyi erinnya ly'abafuukira ekirala. Gavumenti ya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa obunkenke bweyongedde era amawulire genfunye nate enkya olunaku olwaleero genjagadde okugamba nti mwami Robert Kyagulanyi Bobi Wine bw'akwata ekkubo n'addamu okuyingira eggwanga erya UK olaba abadde ayugumya taliiyo kakati olwo bw'anaayingirayo gugenda kujja bagira gigenda kuwunya era naye bwina agenda mukwata yennanga bw'amulina bwe paba amutwale naye amubawe agatteko oli ali mu International Criminal Court ogatteko n'oyo ali mu ggwanga erya America mu bitongole ebyenjawulo ebikwatagana n'eddembe ly'obuntu. Mujjukire nti Uganda tuli under the British colony era kikola impact y'amaanyi nnyo bwino ng'oyo alumika mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa mutabani we n'abakungu abalala abali mu ggye erya UPDF n'abali mu bitongole ebirala ebyokwerinda bw'atambula n'atuuka ku British Consulate enkulu eri mu ggwanga lyennyini erya UK mumanya nti egyo miwunyo gyennyini era mu ngeri emu oba endala tuba tukubye win era tuba tuwangudde mu nteekateeka eyo naddala ffe abali ku ludda olw'enkyukakyuka. Programu ya leero tutambule ne Shei Ashraf omulombi w'eddua agamba akola ku bintu ebyenjawulo gwali ebweru w'eggwanga mukubireko ennamba ewe eryawo atokoma okwo gwe naawe ali e Uganda munoonyenoonyeko ojja kubeera ng'ate ofuna enjawulo. Mbagala nnyo abankumira atakumira mpeera abeeyongera okugenda ne mukola online protest mu bitundu eby'enjawulo temuli nnya ku kya wakati mweyongereyo n'enteekateeka eyo tulabike nga tweyongera okuwangula day by day ka pressure keeyongedde nammwe mukalaba gavumenti engeri gy'ekolamu ebyayo kati mubiraba yagadibenga lye kubanga akalire kawulira n'olwekyo temulekeraawo temukoowa temuterebuka temutendewalirwa ekintu tukirina. Buli muntu mu ngeri ye gyayambamu okulabika nti apushing enkyukakyuka gwagula data gwa sharinga content gwa likinga gwa commentinga bambi kologo mu ngeri yo naawe awagira ku ground n'ogamba nti bannaye mukole bwe muti toyimirira tolinnya ku kya wakati kubanga ekituufu kiri nti government tulabika tugirinnye ku nfeete era tunaatera okulabika nti tutuuke entebe mu ntebe. Mbagala nnyo
abankumira takumira mpera tudingane mu video ya fedda konga bulijjo mubere bulungi mwiraba.